Sirina buzibu nammwe, sirina buzibu na munnamawulire, ate Mungu nga ndaba nze sirina mutima mubi. Enze lwaki ekinnuma nkyogera, naye nga kiri bwekiti ne bwekiti ne bwekiti, okitegeera, nekinva ku mutima. Abayimbi bonna bazze banvuma, bafefe busi baani, naye amazima ga Katonda, Mungu nga ndaba, n'okunjako buli kyennina ne kalyange okusaanawo, sirina mutima mubi eri Feefe, sirina mutima mubi eri Victor Kamenyo, sirina mutima mubi eri Bebe Cool, eri Bobi Wine. Bino mbyogera just wano bwe bati, naye mutima gwange njagaliza abantu bonna. Abamanyi bamanyi, abambeera okumpi bamanyi. Mungu tasobola kukugabirira myaka 10 n'obeerawo n'obeezaawo maama wo, baganda bo, baani ne bakyali bange, ng'olina omutima ogulina ekko. Sigulina, naye munwana okulaba nga nzira emabega. Abamu ku mmwe munsanze wendi, temumanyi kyempiseemu kubeerawo, okitegeera, ne munkootinga bubi. Yagambye kino, ze njakera kumakya owajja omwana nga wakabi ndi mulogo. Amazima ga Katonda, nja kuvaayo keizi. Nali nakusanko bukyemu nenkugamba sirina luyimba, sakikugamba, naye nga era ngenda kukola nnyo nfune oluyimba. Nalibadde negulumiza, naye nga nze ndulina mwenyina omwana nga siri wakabi, nga siri wakabi, nengenda nenyimba ne batanyaniriza mu kuyimba. Ngenda kuwa omuntu, nja kukwata sente zenandyetaddemu ziteeke mu muntu omulala. Ah, amazima ga Katonda. Okay, nja kusaba Gravity osooke okwatiriremuko okwogera okakkane. Tujja kufuna Nimrod atuweeyoko one word. Embeera gy'olimu of course si nnungi, kitegeerekeka.